Tuli ku lifestyle nga bulijjo tujja tubanga tunyumyamu ne zino ensonga nze amanya nze embeera wasaba emmanuel okujja ntemetememu ensonga zino nzijja negeza okubanga nkulambulira webitambula tulina Calvin Kayanja pulezidenti w'abankubakyeyo omulimu gw'okutakabanira ddembe ly'abaana naddala bannayuganda bali mu buwalabu eyo babeera bafunye obuzibu obw'amaanyi so ono waali okubanga abafayitingira abeera natubanga tulambulira kwezi ensonga infact akoze omulimu munene nnyo Calvin so buuza ku bantu ndi musanyufu okay. Ya nsusu okuba nti batuwa obudde ne batulaba okay. Ate ne batuwa alabye tuwogera ng'ensonga kyekisinga obukulu Calvin wiikiwedde oba mba ndi ku TV okwo ne mpapula z'amawulire abazadde bavaayo ab'enjawulo nabisomako mbumupapula nabisoma mbukedde in fact ng'abazadde abo bakomplaininga bagamba nti bamaze ebbanga tebawuliza baki baana baabwe bambali myezi ena bambali myezi mukaaga myezi kumi oba okitegera Chichachi vila kaa bazadu kubanga teori za bana bana? Stole yonange na jira wako mulupapula luwabu kende. Okay. Chansa nyusa nyo, buli abazadde lwe basitukane beku vila omulanga. Government is tukidamu. Well, ntute gira, nti mulutalo luno tetuwe yogeza feka. Mwambo gira bantu. Ochite gira. Kuba abazadde abo, abana bebali bogira ko, okay. Bebana, betuate geza ako, abana batu tukidira ko. Ngabali kupolise emu. Okay. Saudi Arabia. Chansa nyo siza nyo family weza stuki demu. Okay. Autula banti tuina betuluana na bolu talo luno. Yeah. Tuwa wandikila government ya Uganda. Era sa ulupapula luno bolu laba. Luliko stamp. Ya ministry. Yeah. Of foreign affairs. Ushitegira. Enso ministry ukada gano kusonga zebuelu. Zebuelu. Tuwa juandikila. Eri abana banu kuminababili. Okay. Abasibidu wa mchifo HMU. Ngachifu nanyizibu wako na maje. Mugwanga ya Saudi Arabia. Okay. Abana banu abatu tukidira kulisti eno. Bali kuminababili. Kuminababili. Ebaluwa ya fe. Ebaluwa ya fe tuwa jisindika mguo muenda. Nga alumu. Okay. Ngenda kuzo mwezi ngalumu ogwo mwenda bili abidi. Mwati sindikira ni? Foreign Affairs. Tuwa wandi ikira Permanent Secretary. Foreign Affairs. Kampala, yes. Uganda. Ucho. Netumutegeza ndi abana abano mulimu abalu wa day. Abasibidwa mu kifo kino tebaba wabi ya kukoze sanga ebya abachala. Okay. Echo kubiri endabiri date tukanye na mutindo. Uchiuli ya Burundi. Okay. Abamu babanze mu kifecho. Abana benjogera ko tebali ku deportation center. Okay. Abana benjogera ko tebali ku reception centers. Abana benjogera ko tebali mu komera nti komera baze misango. Okay. Abawala benjogera ko abasukka mu 12 bali mu kifee kimunga nkambi ya maje baba wambira omugwanga lya Saudi Arabia. Yeah. Empapula zino twaziwandikira ntuwandikira foreign affairs ku nsonga zino. Simanyi oba bategeera lulimi lwa kubaleekanira, simanyi oba bategeera lulimi lwa bantu bafudde, naye nga twaba addressing ensonga eno ne tubasaba okuddukirira bannayuganda bano ku nnambiro. Abaana bano osobola okumpa ku mannya gaabwe? Abaana kuliko Nakaweesa Prosi. Okay. Ngono yagendera mu kampani ya Lumarid Agency. Eyawano. Okiwulira omulala. Nyanzi Shamim. Yeah. Ono yagendera mu kampani ya Isabu. Zonna twaziteekako enamba zaabwe, passport namba zaabwe ne simu zaabwe. Okay. Ekitwewuunyisa kati mwezi mulamba abakulu besuulirayo gwa nagamba. Wano twawandiikira foreign affairs. Te responding anga. Okay. Ne embassy yaffe Saudi Arabia. Sisuubira nti ekipapula kino okay. Yali ekifunyeko. Kubanga mu byonna bye twali tusaba. Okay. Nga tusaba. Foreign Affairs inagire embassy kuleche baita consular visit. Yani yo consular visit. Embassy chale mu kifo echo. Okay. Ochitegera yeah. Era baba na Uganda bo bayisibwa batya era bye twa addressing ambaruwa za fe bitufu. Ochitegera okay. Twebuza yo embassy ya Saudi ekola di consular visit ku nsonga ngazi na abana bavude bakoze ni bu video. Yeah. Zino video zono abana bano bantu ukidira. Naba mazo kufuna akasimu. Ngeri jebali wakafunyemu. Okay. Bwe bantu ukidira nemba gamba omu mpeleza video. Nemu mpe details. Kumanchi manji video zisa ku social media. Techina chenchingasa. Nganze. Wapu ya government njitegezeza. Na yebu changa ntegeza government kusongenu. Yali yeko zechi. Tuko mion somira nganze shamimu. Soko mamarebe tukene mbunye ni basa lewa wachuhulize. Na chivuka Margaret. Kampani ya Great Lakes. Okay. Omwa anoyo na mwenjimanyi temumanyi jari. Katindi wano kubaga manti ya sibi kwa mchifechimu. Okay. Chivuna njizibu wako maje. Mugwanga ya Saudi Arabia. Na chivuka Margaret. Omulala. Ayumulala. Baka nasa Flavia. Ono wa kampani ya ABS Consultants. Okay.
ne passport number kweri ne best contact group nakakawa Fatuma ono wa top notch oyo muchala ntimanyi te mumuuliza na ya sibi kwa muchifechi mu ekitategerekeka na bale aluwa watu liku baka nasa yawe de tumusime baka nasa tumusime aleni wa company ya isabu oyo na ya sibi kwa muchifecho chenjo gira ko ochitegera kuliko na magembe ma na magembe marida na magembe marida mobile labor na ya sibi kwa muchifecho kuliko na male aida na male aida oyo na, wa aru kurashi ezo company zenjo gira ko zituwala bantu wano so, abantu wabo mwaba tuwala mwe kubira obulango ku TV ne mwe wana bulichimu abana babantu basibibwa mu bifebyo na ye twawandikira foreign affair teyakola wadde kulagira embassy kole consular visit kumbera je twaba nyonyola mba na Uganda je balimu malayo wano kuliko Nai Gaga Asantani Asantani wa Atlas Impex okay uchiulira kulikani Hamida Ali Hamida Ali top notch na kuliko na Brenda na mubiru na mili na mili mu Brenda yes. Great Lakes Limited ochitegera bulungi lawyer wafe yawandikira foreign affairs na ajinyonyola buli kimucho na abantu bantu bali bayitamu mweta agabana Uganda bamale ko yambula Chilebeke na kuzini yonkore yonkore. Shigele. Kumatu wama wani kila mwezi gumu. Habana bante tuchaba uliza. Chigambiwa. Chusopula noku subida. Kumabi batu nyonyola. Netubi addressing nga jebali. Okay. Esa wenu. Bwebaba tebafibwa. Kubafa. Shigele. So. Kone nafe yetu ulile. Abantu wano kutu wama wani kila. Bali tudamudi. Embassy likola di consular visit. Mujifecho. Kumanga tu wama wane details. Ne numbers. Na ulichimucho na. Okay. Government ya hakitinga di. Egira na kitinga tobira agiye kola bwe. Idi. Mbuna. Hadi mwezi mulamba na gamo muntu tali ya mmere. Yes, Teyafa. Aba yafata. Ochitegera. So batu we report ku nsonge. Okay. Nasanyu senyo kula ba family nga zigenze maulire. Mm. Ochiulia bulungi. Yeah. Nze sano nya family kwa abana bantu ukirira. Ne family nziga manje nsonga zino twawandikira government nabalabye maulire nga mukubira government omulanga. Fe twajiwandikira dange na kuzo mwezi rumu. Omwezi oguwedde tuwaba tegeze nsonga zino. Netuba ganti abana bamwe tebalya. Okay. Abana bamwe tebalina byakoze sanga abakyala. Abamu balwadde tebaba wana ddagala. Yeah. Nga kye tusaba, at least oba abaana batulimbye. Foreign affairs. Oshitegera. Yekulira embassies ezo. Oshitegera consular department. Okay. Eragire embassy ye Saudi ekole kye bayita consular visit. Mu kifo ekyo bana Uganda mwe bali. Batuke balabe. Ofubolo tebatuddangamu besuulirayo gwa nagamba. Na ye fe tetulina buzibu bonna. Kwe tulitegeera nti waliwo muna Uganda afiiridde wano. Tugenda kusuwinga Anthony Jeno tujja na kusuwinga kampani zino mateeka. Kasa kuba okubana okutegedde kotya. Afudde abaana bano betwateeka mu listi yaffe. Okay. Ate era n'ekirala tubaweereza requests nyingi. Obensonga nyingi ne mubitwala for granted. Bazira babulabi ngeza fisi. Ne mubira babulabi. Na ye government ya Uganda egenda kuolekera akabi. Singa tulijja ye baluweze mukwemu nga tezikoleddwa aka abantu abo nga bafunye obuzimu. Toti satisoloza. Atenti satisiza mateka. Gatulagira okusuwinga nti Anthony Jeno ne kampani. Kali Anthony Jeno akitegeddwa egwanga lino. Yes, ne kampani zonna Isabu, Great Lakes, Tofnoch na Babu ba, tebabogeddeko. Umekinga shuwa ntabana bano mbayamba. Nabaga wakana abana business za mwe. Urunaku, abana libadikira ugende buwe. Uli company tuwala abana genda buwa. Nze wa semani.